kako ate ebirungi era biyayanirwa n'obuganzi bukola ki buyayanirwa. Nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu kiwoowo olumunyo gwavu atalina mazzi talya. Nze nesimbye wano gy'alinga omusezi alya ebyenvu oba okwesimba gy'alinga omukazi ajjula muwogo okubatuusaako ebyensonga kubanga ekyamazima bulijjo akagubi bwe kalengera ekikakanga tekalwawo nako kwetutunika mu nkulubagga ekiseenya nakyo bwe kirengera ekkubi oba eddiira wakyo kifaayo nnyo n'okwerwanirira. Olunaku olwaleero ebintu bingi tuze tubisomesa naye waliwo ekintu oba oliawo laba ensangi zino kyebatamanyi kugeza ekikookooma kino kibayita ekikookooma kati ennaku zino we mugenda mukamugwanya oba kabuyonjo mukozesa toilet paper empapula ze mukozesa abasinga empapula kuba mulaba ensi yakulaakulana nnyo empapula ze bakozesa naye ngedda bino bye baanoganga ne bateeka mu kabuyonjo kabuyonjo ezedda n'ensangi zino bw'ogenda mu byalo osanga nga zino ze ziringa nga toilet paper ez'omu byalo. Mu bufunze toilet paper luba lupapula naye ate kino ekikookooma kigonvu bulungi kisobola okuba nga kiyamba omuntu yenna bw'aba nga agenze mu kabuyonjo okwetaasa oba okweyamba. Kale kibayita ekikookooma kino mu Luganda luli olwekusifu oba olulasanga tukiyita ekiyiwo. Olulasanga era lwajja okubazuulira ebintu ebyenjawulo n'okubibasomesa kakati kikulira ku kati bakwati bino bikyali bito naye muganda nge Vincent balaga akati kano akati tekagejja kusinga wano era kati bino byonna bikookooma wano. Simanyi oba bakyetegeeza bulungi enkula yaakyo naye nga bwekiti bwekibeera tunoga bikoola bino byebikookooma. Ogenda kutuuka ekiseera ng'ebintu ebimu tebikyalabika nga ne bwe bakutuma ekikookooma nga kyaddagala nga tosobola kukizuula. Kakati awo ensi weeri naye tunoonyereze nnyo ebintu bino tubisomesa abantu babirabe enkula yaabyo n'enfaanana. Ekyo no kijja kuba kya makulu nnyo. Abange ekyamazima ebigambo mbana bingi nga bifaananako omuzinya mmese oguteekeddwa mu mutwalo naye mbyeresa bweresa nga embwa bwe yava ku nseko neezeresa era n'embisiibula omusota gwasiibula bwoya. Nsigadde nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu. Oli wakugamba nti oluwombo lugenda nga weetegula kubanga munnange newankubadde amalulu ag'ekyalo tegakusuuza buziryo naye ate enswaswa eteeyanula yeereega engalabi. Ssaabasajja Kabaka awangaale.